yate omukulu Bobi Wine mu ggwanga erya Poland kyaddaki ayongedde okulinnya jeno Museveni ku nfeete bwavuddeyo ate n'atandika okubaako diplomatic ties zakola mukulu Bobi Wine ono yavuddeyo n'abanga ya meetinze president wa Poland amanyiddwa nga emeritus Lech Walesa era na meetinga ne prime minister amanyiddwa nga emeritus Yulia Timoshenko oba prime minister oweggwanga ya Ukraine era nga bano bonna abakulembeze yaba meetinze ne basayininga ekirangiriro nti Timothy bagenda kulwanirira ddala kye bayita democracy ate mu nsi yonna Bobi Wine connection zino gwe oyinza oziraba obulabi naye ate connections zino ziba nene nnyo zina influence nene nnyo mu nsi yonna naddala ku muntu nga oli ku side eya opposition abantu nga bano balina enkizo nene nnyo balina support nene nnyo gye bawa abantu abopozinga naddala ba dictators wano ku lukalo olwa Africa era Bobi Wine musanyufu nnyo okubanga batuse ku nzikiriziganya eno okubanga bakwatira wamu okusobola okubanga balemesa enkola ezitali mu democracy mu Africa nga yambiddwako ate omukulu president w'eggwanga erya Poland kwotadde ate ne prime minister w'eggwanga erya Ukraine PROJOURN media omupya subscribinga tweyongereyo kumukutu.